Tubaniriza nnyo bannaffe ku Volongoto UG. Embeera eri mu ggwanga erya Uganda si nnungi, naye abasaba tuli bagumu. Bw'oba okeera bukeezi n'odduka ng'akanyonyi oswadde, kikwetaagisa okukeera ku makya osabire eggwanga lyo nga tonnazuukuka. Ate sooka kunaaba. Nga tunasaba Katonda sooka onaabe. Abavubuka mulina omuze oguzukka ne mudduka buddusi. Olina ekintu kyotannamanya nti olwokuba abantu bawulidde nti coronavirus asinga kutta bakadde, aba people power basanyufu nnyo, basanyuse nnyo. Nti kino ekiwendo kigenda batwa. Kiwendo kigenda kutwala gwe basinga okwagala atwalibwe, ajja kutwalibwa. Omanyi otasaba ebya Katonda bive ku- Agenda kufa. Agenda kufa. Yani Oyo Amasanja. Mutegeka amasanja oyo agenda kufa. Nedda, kiri bwekiti. Ekirwadde kitta bajjajja, kyokka tulina first jjajja. Oyo yennyini oyo. Ani mwami ani? Ye mwami ani? Jjajja Kagabo. Eh? Jjajja ani? Kagabo, jjajja wange Kagabo. Jajjaawe. Anti jjajjaawo Kagabo omanyi ngamba. Aba people power basanyuse nnyo, basanyuse ekirwadde kitta bakadde, okubaza serumbeete mbu tuwonye, kigenda okutwala. Abasanyufu byansusso, naye banne tusabire eggwanga lyaffe. Keera ku makya asabire eggwanga lyo, fukamirako, naaba gwe wenyini nyini. Oba okusaba ennyo kwe kwaleese endwadde. Naaba. Mususse. Naaba obwongo ajerega Mususse, Katonda okusaba mususse kubi. okusabiriza. Ne bwoba oli kadaama oli eyo nga tonnafumba mmere ya muwalabu, naye nedda, sooka ofumbe emmere y'omuwalabu, anti ate balya biki, makovukovu bwe bityo n'ebirala bwe bityo, bicerekyere bwe bityo, ebikolonikoloni ebitawooma, mala obibateerawo n'enjabayaba, ebyo bye balya eby'omu nnyanja, mala obibateerawo ku mmeeza, gwe sooka wesibire mu kasenge. Waliwo bakadaama abagenda nga bambadde obukaya naye nga bakatuliki, kati ng'amaze emyaka 2 ng'asubwa pooko, bannange, ng'awulira afa, ng'amanyi n'okugenda ku net n'alaba obuvidiyo bwayo amavi. Basibira wali nakulabye. Baba tebalina ssente, bakadaama tebaba na ssente. Anti abeerayo eri- Baba bazigulamu dda ebintu. Sente abuweereza eka, ba boyfriend ne babulya biki bikyagenda okudda. Naye waliwo abeekoleramu akasente kaabwe. Bangi. Naye kadaama mbawa amagezi, bw'okola ssente zo N'omusajja mu bizonto. Bwoba gweoyagala. Eki? Kyosabye. Ensonga esooka mu ddiiro, Cindy yawasizza mu butongole. Kuliko. Yawasiddwa. Asinga ssente yawasa. Ozi. Omunyongo mwavu. Olutalo lwabayitamu. Omunyongo muzanyi wa firimu. Okusanga omunyongo ng'avuga emmotoka y'ebbeeyi, osanga omunyongo ng'avuga emmotoka y'ebbeeyi ebaako UP, ebaako UP oba UG oba nga ya minisita. Ate driver. Ate driver weeri. Yagibba Sudaani. Kubanga ne bano bagundi bodongooto baweza palamenti baali muzigula ne bagula 100. Abantu abo bayita baki? Bali. Abo omunyongo kitegeeza ki? Abaniyongo lulimi olwokujeregera abantu abava mu Northern Uganda. Si kirungi. Si kirungi. Bajjo yabayisa atya? Baniyongo yabayise badokolo. Waliwo abadokolo, waliwo abamadi, waliwo abadugudugu, naye nabyo ebijambo byakujeregera. Naye ng'erinnya- Ate banne kambabuulire. Abadugudugu kibayita lwaki? Kambabuulire, olaba ate nno bane simanyi omusajja wangundi si wengulu, musajja muganda wengulu denonoyoke denonoyoke. Nzongerekeranya kwoyo. Oli ye Oyo omunyango. Engulu eyo gitwale esigaze. Naye nga kyo sikaki nga tuze mu omusajja ono si mubi nga bamukitwala. Nedda. Okujja kisinziira ayogera empalana ye ekuleeta ki. Nze n'omukazi nejjo gwe nasanga naŋŋamba nti mulinamu omusajja asinga obulungi, tomwenya ate ojja kuddusa. Ng'oyagala okuntegeera obulungi, ompa mwannyoko. Ali yasobola okuntegeera. Obulungi. Nedda. Ne green. Kati bweba bakutute kukoba wakuwolereza nti naye ekyo Kirabirawo ne wa kyemulabawaliyo batonikisinga mulungi ku feesi newaka nga mulungi. Ate nze nkyakula, simanyi kyenaaba nga nkuze naye. Okyakula ddi? Naye nga tupuuziza. Wayise eggi ku birevu. Emyaka Kati tebimera, olowooza oli gyoyingira muto. 60. Bwe tupuuzapuuza erinnya ly'omunyongo mu Luganda tumuyita omuyera. Omuyera. Omuyera omuto yenna ava mu mawanga ago gwe bayita omuyera, era aliko olugero olugamba nti omuyera ateeka omumma ali obwami ng'Abaganda batunula, Omuganda abeera wano nga temumuwasa, oli n'ava eri. N'abatwalako yabuli ate bayite omuyera. Omuyera si munyongo, omunyongo kuba kuvuma. Etumuwa n'erinnya ly'emmanga. Naye kakati ekibuuzo kyange kiri bwe kiti, nga sinnaddawo ono Sindi, ekyakubuuzisa disitulikiti 200, n'obuuka Kampala, n'obuuka Wakiso, n'obuuka Luweero, Nakasongola, Kakooge, n'ogenda Kiryandongo, Nakapiripiriti, N'osala. Yumbe, Ajumani, Paka Koboko, Arua. Kitigumu, n'ogenda onoonyeyo omuntu nga tuli wano otuma wandiyimbidde. Abaganda bagamba Yasimbuddewa. Yasimbudde wa? Bonna olugendo lw'okufuna lwali bwe luti. Mwana, kyo kikulu. Olugendo lwali bwe luti. Nti no yagenze wala nga yavudde kumpi na wali. Sindi yakola bw'ati nti Sindi yasooka omwami oli yasooka gwe yabba. Gwe yabba, gundi, Omuyisa. Muyisa. N'agera ize kam Izego ne bamutwalako. Yamufunamu engeri gye Kati Sindi n'abuulirirwa, n'abuulirirwa. Sindi munyongo. Sindi Mugisu. Awo wenyini nyini wa Abagisu. Era Sindi bamusala embaga. Abanyongo bali wali. Sindi bamusala embaga. Kandi yasimbudde wa nga Anti wulira. Kyemulina okumanya, Sindi embeera bwe yatabukamu awo, yazanya firimu nga bagiyita Bera. Kati firimu eyo n'omu yalimu. Yalimu mu firimu. Firimu abegizanya kubba bbawooli. Kati ndowooza awo nga bali mu process. Agenza okubba ng'alina ono era. Ono amufunye luvannyuma. Oba ono naye yabbye mubbe? Ate yamubbye kwani? Ono Oba amanya nti- twabuuziza mu Onyongo abakazi. Olugendo Kyabasire omumbejja yagambye bwati, oyo omusajja muzanyi wa firimu, bw'abanga amufunye batandike. Anti wulira. Firimu. Olugendo lwa Sindi lwali bwe lutyo, omusajja ono Sindi n'agendako ewa Muhangi. Muhangi nga teyenyegenya. Nga Abakulu besezaako. Nga bwemumanyi, bannange, kanneebaze Muhangi. Bannange, Muhangi ku bikemo byalimu, banne ebyana bibeere wa Muhangi. Muhangi takwatako. Bannange, ono omusajja abaaki? Omwesiimisa oba omuvuula ng'ebyana biri awo n'atakwatako omutenda. Alina ne kakala ke kalina n'ekyokuba nti mukiga senga ali mwangu ize go. Nali naye nja mufunirayo ekintu. Naye naye nja muwa maama. Kati Sindi Wangi yandibaddeko taata wa. Kati Sindi sho neggwa, omukyala yenna nga amaze Bukaaga, bukaaga. Omukyala yenna nga amaze okufuna ssente, ekizaako famire mubuuza funa musajja. Omusajja aliwa oba omukazi aliwa? Kati Sindi n'akola ekivu. Eri embwa eri mu kujerega maama wange tasobola kwagala Muhangi. Se maama wange alina ennyumba. Ku myaka 60 ayagala. Alina ennyumba z'abapangi. Omuhangi ongo mulese bwasoloza ennyumba za maama. Muhangi sebo naye mukulu. Abanyankole bonna bakweka emyaka alinga Oyagalira mu mu 10. Kiti kyabutayagaliza maama wo kyakumwagaliza. Gambye senga Muhangi yali yeetoolatoola nandibadde mumuwa. Ng'omutega maama. Maama we muwote omusika. Kakati Sindi nga ekivulu kiggwe kya boom party, boom party nga alaba abavubuka vubuka bwe Abazze. mwakokola awo ng'alaba omuvubuka, ate ng'amulabako e Kampala ng'atukako n'ewaabwe obusisira nga butaano awo kawanga kakkoni biki ekijjukizo N'amanya nti wano wakyalika. Wakyalika. Kati Sindi yabadde alina kuba tosobola kuvuga mmotoka zaffe eza bulijjo netakyamuka, olina kugenda kwaluwa paa ku makya n'olinnya ezenebbi Yumbe Palombo. Sironko. Ng'alinnya ng'agenda ng'atuuka mu lujja kuba Sindi yadde agenze ku Olwo kyalo gw'oliwa? mu maka g'abakadde be. Bakaba bukadde bwa mwana munne. We alina sente. Alina sente. Ng'akyala. Ne sukaali we. Kati Sindi yabadde ayambadde bulungi nga bamwegomba, kumbe kuliko ekivubuka ku kyalo kimumanyi, kireeta vidiyo maama ayokyayokya. Ebisambi biri bweru. Taata. Agamba ndi ebisambi. Edda ssebo. I have a compliment. How comes that the Yatandise bwa. My daughter in law. Yasoose tyali kwanja asitambulira. Nyalo. Speak in English. This one has not done. Nyalo. How does it come that the daughter in law, I'm seeing the sukubabu bali masoya. The size. I'm seeing the soya in the video now, he has covered them. Could you do come real? Nti agala ajjeko Nga bulijjo. Alabe soya kuba bo balima soya, tebalima ki? Omanyi ekyokulwanyisa kye thigh power. Thigh power. Kati taata adde agala thigh power. Eyo. Balabe kye batwala ndi si ffe. Bamu video adde alaba soya naye tewali nga talaba soya, agala kulaba simu simu alye ku ntuuyo. Omanyi tribe bbiri wano ezikkiriza Okuloza ku mukamwana. Eriwa n'eriwe. Eriwa? Abanya. Abanya. Nenina ah. Abanya, si abanyala. Abanya. Genda ekisolo, genda ekisolo. Genda obooti. Kigugulingeko. Genda katuna. Otolokera. Funa otolokera. Oyinza okuba wasiba. Ente ze zigenda wa? Taata Taata yawaayo ente. Zigende zitya toge? Taata awaayo agamba nti Mwana kyofuka kye. Omwana ayokya. Mali na mali Awo zikuja. manyi kyenkola, mba njagala mutabani wange buli wiikendi awase. Anti wulira abasibe. Sindi lumu ku byawonyeeko, awonye okufumbirwa Abaganda, kuba osanga famire ya Muyisa yamugoba nga senga abuuzizza nti banne omwana nga sirina kantu kenaalabye. Abakazi ke beemulugunyako basajja Abaganda, mbu abasajja Abaganda twakoppaako embalala nga tetukamanyi. Kati okuuta bukuusi n'okuuta n'okuuta omwana wa munno Nebwogera obwogezi tujja kufuna. Tukuuta bakuute, ogenda okwekanga ng'omwana amyuse ng'ettungulu. Omulokole. Omulokole osumululewo essaala. Begatta. Bakuyita kwengereza oba omwengereza. Kakati agenda mu maaso. Kakati Sindi ku bimu ku byawonye, famire z'abengulu teziri too demanding. Abaganda ano nga balingiriza. Abaganda b'edda nno mbu babyogera ku CBS okwo nga mpulira ku lunaku lw'Essande, mbu balina n'omuze ng'omugole bw'aba agenda okufumbirwa emyezi 3 agenda mu kinnya kikye nga kyangahala, abakulu nga bapima. Agenda Ono ng'alya nnyo. Agenda kujjuliza kabiri y'omutabani. Mu bugole bwe nga alina kagenda. Alina kagendamu akake Bapime ne bapime. bamanya. Ozze kujjuliza. Ne bageraageranya endyaye n'enkolayo ey'emirimu n'enfuluma N'enzaala. n'enzaala ne bamanya. Kubanga Kubanga ate ozaala kamu. ba Abanyankole balina omuze. Abanyankole kitwala emyaka. Ba Abanyarwanda omwala oba omwegombye mukazi ki Omunyarwanda gw'omanyi wano? Ani? Zali. Zali wekiira osala kiira. Zali wabanga aliwo omusaayi gw'aba Ethiopia baki bakyabo era abawa ki? Abaagweri. Era babeebo. Naye ate nenge gye bamwettanira yandibanga Alya ddungu. Fiye, fiye. Fiye. Kati nga fiye omwegombye mu buwangwa bwabwe osanga ku ttale n'agavubuka ago nga 20 aga 30. Mukwate omutwale, naye nga wayise omwezi gumu Wetwale. Famire ejja. Eya nanyini muwala. Nanyini muwala. Ah, Nti Nerukoya. nti omuntu waffe ali- Maama nnyo n'omugole akubwa. Buli omu bamukuba. Buli omu akubwa. Buli kye basanga bakiba. Kati bo Abanyankole n'abalala ba Abanyankole omwala omwetegereza, wetegereza famire yaabwe. Abanyankole balina enkofiira ze bambala. Bino nabiga Sembabule, balina enkofiira gye bambala ku mutwe yekakasa ente z'omuntu z'alina. Gyakoma bunene. Era enkofiira ya Museveni pulezidenti w'eggwanga esinga eyaani? Eya Ssekikubo. Ssekikubo alina ente naawe Munyankole oli mugwagwa. Ssekikubo. Esinga ya Sejjusa. Kubanga Ssekikubo amusinga linnya ente. lya Lugave. Ssekikubo kitutte ente. Ssekikubo kya nte. Eryo lugero. Ssekikubo kitutte ente n'omulaalo. Abeera eyo. Ate Abanyankole balundisa Mayiga si gyava Katikkiro. Si we Masaka. Sembabule. Anti kale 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 tuveeyo. Kale kakati tuli bwetti nti ba Abanyankole bamanya nti efamire y'omuwala oyo nga balaba taata we enkofiira nti alina ente 3 mwavu. Kati basindika abantu 3 ekiro ne bajja ku busiisira Balumika. ne balumika ekiro. Bwe batawulira omwana afuuwa. Okufuuwa kutya? Bamanya efamire ennafu, kubanga mu butonde bw'abaana bwe balya ne bakkuta. Bafuuwa. Bafuuwa. Nga boonoona. Edda kino ekintu okyogera edda abatugaa kunyampulukuka. Kyembadde Uganda Bakulu ate okwonoona kyajja mu baddugavu nti ba abazungu balya apple. Era ne president wa America agamba ng'ali mu kuwa state of national debt. Baga excuse me, kuba alidde apple. Naye wano ewaffe bw'aba Ssegirinya balukwago ng'atuzze. Alidde ekipooli yakedde mulokono. N'alyako muwogo. Tulina ekintu kyetubuusa amaaso. Famire y'omwana mulenzi ono Abantu abo mubamanyiko ki mu kikula kyabwe eri Wa? Eri bamunanika? Anti gye baliraanye Sudan. Eyo longo luutu. Sindi ebifaananyi bye twalaba ng'akantu ka mmese, omwana kabuluza. Omuntu gyokoma okukula, omuntu gyokoma okukula. Naye naye si Oyo alukyama. Ekyo kiganye, waki kiganye? Ate ekijja Sindi wabeera mu Brazil ya myaka 10. Ate ekijja Era ali mukulu. Naye emyaka Naye abantu gyeyongeddeko. ke twalaba banne mu bifaananyi kaali kituyamba, musajja, kituyamba. Kakati Sindi bw'abanga akantu kaali katini ng'afunye omuniongo we, kitegeeza omuniongo abanga afunye embeerera. Kubanga nze bwe mba N'abangawo. Shiba N'abangawo tetumulabafunanga mukisa. Naye buli lwemulaba nga Shiba buli lwomulaba ng'ayambadde Amamiyo ng'azima amamiyo. olaba n'ogamba, muganda wange, N'omanya. entamu eri muno efumba emiwumbo nga 11. Nga 10. Naye Sindi ye twalabirako ddala n'amaaso gaffe ng'afuukidde. Katono. Sindi bayinza okuba bamukola foto gundi. In fact, ebyennyanja birina ebika bingi. Awulirako nga yeegaana nti si kange. Ebyennyanja birina Ah, kino nekiyita. Ebyennyanja birina ebika bingi. Kati Sindi alina mpuuta. Gundi Alina Shiba alina mpuuta. Sempuuta eyo. Omuseera se bali mu shaaka. Shaka. Naye Sindi alina kasulubba. Chosen Becky alina mudeeke. Mudeeke kiki? Omwana Empuuta. Ali lubuto. Lwani? Oba lwamawula. Oba lwamawula. Si child labor. Oba lwamawula. Chosen Becky bannange. Music ogidde omuzungamu abaana ebbanga Naye lyonna. emyaka nga mita 23 Ani? otandise kwegadanga. Aliwo emyaka 23. Wamuzaala mwaka ki? Wamuzaala mwaka kita? Olwokuba lyenda abiri mu Naye esatu. si buli muntu nti akweka emyaka. Naye baaba mpaka namwoyo. Si buli omanyi. Wano twabagamba- Bwe mutyo mwatandikiriza okugamba mu myaka gya pulezidenti gye yatugamba si gyegyo. Era najjo si. Naye nga Okakasa emyaka gye batugamba gyegyo. Ani atugamba? Oleese emyaka egyo. Ani atugamba? Mukaana ebyemyaka. Bwe twabagamba Fresh Kid alimu ayingira ana, temwawakana. Nakkiriza. Wuliriza. Kolesa emyaka gya pulezidenti, obuuza wa Uganda waawa? Anti wulira. Obuuza. Wulira, nze kyeŋŋamba, ze view yange yiino nti Pulezidenti Museveni yatulimba emyaka. Sokoleke nedda, sokoleke kamba nnyonnyole. Semwenja. Yatulimba emyaka. Abasajja balina omuze gw'okweyongezaako emyaka, babayita ab'ekitalo. Yeyongeza. Bw'aba yeyongeza. Ali myaka ngaaga. Nze sikwagala. Towalaga naffe, ssebo. Ah, osuubira Tasobola kubanga yeeyongeza, yasala. Aba yasala. Yogera amazima negyokolera.